Mpaafe kayimba kamu bwe kati. Timboli munda mu hati era ne kungulu ku fensi ololinga isaire ebirungi gye nkuyita naawe sibala nakubala oli munda mu hati era ne kungulu ku fensi ololinga isaire ebirungi gye nkuyita naawe sibala nakubala dembe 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 kimina. Oh, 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 international. Omutima gukuba tegukuba. Kombelo yagolokoka mu kiro alikubika buli lwemubulotulo. Njagala gwe weesirenze neesige gwe bedi na mpilo. Ndikulobera ndaligezaako okututabugala balala balina emitima bakiyekera batya tebamayina kulobinga oli munda mu hati era ne kungulu ku fensi ololinga isayire emirundi gye nkuyita naawe sibala nakubala. Kaweereza bebi waffe Ssaalongo omubwati sweet kafene. Kyokka bannaye bano abaana balumya. Akayimba bakaweerezza sweet kafene. Bwe mukyali eyo mukyasaaga. Olina omusajja omu tosobola yadde kumuyimbirayo yadde n'omugamba nti sweet kijiiko. Ah, kale obulungi yonna gye businzidde munansonyiwa okutandikira mu nseko naye binsobeddeko nange nange njagala nfuneyo ampita sweet kafene. Nkwaniriza nnyo ku Wonders Just amanya n'eddoboozi nze Simon Peter Male ate olunaku olwaleero nkuleetedde emboozi ya Ssaalongo Nsiko Nnene Kabibu. Okyamujjukira oli omusajja eyakola likodi eyakuba embaga abakazi 7 bonna omulundi gumu. Nze Ssaalongo Kabibu Sezzigu nannyini bakyala Nsiko Nnene. Ekimpaliriza omukolo guno ogutambuza bwe ntyo ng'era omuntu w'abeera n'omukyala we naawe wennyini ng'olina omukyala omu otwala obuvunaanyizibwa okumwanjula ewaabwe ne bakumanya naawe n'omanya ewaabwe, kyekimpaliriza. Era ndowooza mu kutwaliza awamu olabye ng'eno buli muntu akoleddwa embaga eyiye kubanga buli muntu mwanjudde lulwe ne ndyoka ngatta nga bwe nnaagatta amaka gange ne nkola omukolo gumu ne ngutuuza mu maka gange. Rashida namba emu. Sharifa Birungi namba 2. Amannya gange nze Mukuuma Nakazi Aisha ndi namba 3. Kabezi Zainabu namba 4. Nakachwa Mariam ndi namba 5. I'm still the one, baby wife Birungi Aisha nga ndi namba 6. Nze Nakibuuka Farida namba 7. Kale nno olunaku olwaleero tuzzeeyoko ate tumukyalireko tulabe okuva embaga weyabaawo batambuza batya amaka gaabwe, emirimu gigenda gitya, biki bye boogera ku kyalo bamwogerako, omugongo gujja kukyama simanya ate abakazi agenda balimisa. So bye bimu ku bituleese ate okulaba embeera nga weeri era nga w'olengera Ssaalongo tumusanze ali mu kuliisa nsolo ze, musajja mulimi. Eyo yenyumba ye nga ogiraba, abamu ku bakyala be webali. Bw'aba amaliriza ate n'agendako ate n'atabula ku musenyu ate agaziye amaka gaabwe nga wayagala okwongerako namba 8. Kale nga olaba bakyala be bamunekyedde ate akatunda aweweeze obulago, oluvannyuma ate tugenda kuba nga tunyumya naye. Kale neyungaako tulabe ate emboozi ya Ssaalongo Nsiko Nnene Kabibu. Kati bamuyise Kafene. Soka kwa byonna, soka okubatuusaako ekiramuso kya Allah jalla walla, abawuliriza bonna nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amannya n'eddoboozi nze Ssaalongo Kabibu Nsiko Nnene nannyini bakyala. Ndi ku mutala guno Namasengere era ku mpangaaliga, era mukyangamba geggwa emirimu gyaffe gitambula bulungi nnyo, tegirina ttabbu yonna. Era obudde buno we munsangidde nange mbaddeko mu kulabirira bisolo byange awo, n'abakyala we bali, abamu we bali, abamu bagenze dda mu gyabwe. Era obudde bwabwe bunaaba butuuse ssaawa 3 4 bajja kuba balipootinga ewaka. Era buli mukyala yenna ali mu mirimu kola, tewali ttabbu yonna nga abamu bwe baali bayogera ebipikiniki mwezi gumu mugongo gugenda kuba gufunyadde weegutyo gulinga mutego gwa nkwale, naye ng'ensonga zaffe zitambula bulungi nnyo, zirina ttabbu. Ne bakyala b'ewaka wano buli butya, era ennyumba ezo n'ebizibu eby'abantu okwesonsasonsa omalako otya nabyo, bikwasaganya otya ne baleeta wakaawo? Bantu bangi bakirowooza kyo si kyangu, kuba eriyo n'alina omu ng'ennyombo teziggwa waka, enguumi, entalo, poliisi. Naye wange wano tewali nnyombo, ng'era we nabanyonnyola lubereberye. Abakazi bange tukwatagana bulungi nnyo, ekikulu mu kyo kubangana bitiibwa. Singa omukazi omuwa ekitiibwa kye ekimugyamu, sitegeera lwaki anaaleetawo oluyombo. Era abakazi bange bakwatagana bulungi, bafuuka baluganda kuba be bantu bentambula nengenda mu mirimu gyange okukola, nemalayo ewiiki nenkomawo nga bonna balese era bwe bali. Ewakaawo ne bakyala bo obulamu buli butya, era mubeerawo mutya nabo? Gwe okedde okugenda okukola, abakyala basigala no nga batudde bakeera kwebyula nambulako ku mbeera eyo? Abakyala abange kituufu abamu batudde mu ddembe lyabwe, baba baagalidde, oba wasalawo nti leero sijja kugenda kukola seewulira bulungi, era abeerawo. Naye ng'ebiseera ebisinga abakyala balina emirimu gyabwe gye bakola, nabo bizinensi bwabwe mwe batudde nga bo, era baweese eddembe lyabwe. Wabula ku ssaawa 3 ssatu kitundu olwo bakomawo ne bayingira faamu yaabwe. Era Ssaalongo Kabibu Nsiko Nnene ne bakyala. Era nange mba sirina binkutte mbenonerako, nkomawo awaka tukakkalabya egyaffe, ate obukya ne bagenda mu gyabwe nange ne ngenda mu gyange. Wabula nange awaka nasigazaawo ababeezi bali babiri, abambudaabuda mu budde bwange obw'eddembe. Mirimu gyaffe gitambula tegiriimu ttabu. Era abali abawuliriza abakyala bange bonna 7 kituufu bagamba bamu basizza bagenda kunnimira sente z'abapakasi nzisazeeko, kati bali bagenda okulima nedda. Bakyala bakola byabwe nange nkola byabwe. Faamu ya Abudumulasi gye yayogerako, Abudumulasi nange yanzibula amaaso. Kubanga nalinga neebuuza faamu yakikula ki eyo, naye we nakulira ddala obulungi nti neŋŋamba nti aa, Abudu Mulasi kyeyayogera njagala nkikola ate nkituukirize, kuba nze yanzibula amaaso, era nakikola era nakituukiriza. Yo faamu njirina. Kati omuntu ngaali yawuliriza ensonga z'obufumbo, olina omukazi omu akusumbuwa, girlfriend akusumbuwa, esaala mu kabibu, ndowooza eddaala eryo nalituukako era ndisobolera ddala. Obeera eyo ng'owuliriza ensonga ezo zikusumbuwa, osobola okuneebuuzaako, nsobola okulabika nga nkusala ku magezi, kubanga nze ku nsonga z'omukwano kituufu enfuga y'abakyala ngimanyi era ngirinamu obukugu. Osobola okuneebuuzaako kikola otya, singa woteekawo embiranyi tekikkirizibwa, tekikola biki, naye neebuuzaako nange nenkuwa ku magezi gosobola okufugamu omukyala oba abakyala, kuba eri abawuliriza ngaobusobozi babulina, naye nga okumuwulira obuwulizi nti ha alina owokubiri tabbu, naye wange kitaliiwo n'omusanvu. Ate era nabagamba lubereberye nti sinnakuvaamu, kyali muvubuka omuntu kyala ssaawa yonna tebewuunya nti ate eriyo ekirala ekirala kikino kikubiddwa, nebagaa nti kiki kino, nedda ndi ku faamu, wabula nze ntuukiriza ku byabajjajja bye bagezaako okulabika nga bakola. Bajjajjaffe balina abakyala bangi nnyo. Jjajja azaala taata yalina 7, jjajja azaala jjajja yalina abakazi 7, jjajja azaala taata yalina abakazi 6, ate kitange yalina abakazi 5. Kati kitange ne tunyumyamu ne mugamba, taata wateekedde nti nja kusinga ku bakyala, nosinga bakyala, nti namba siwakanyi oba ne bajjajjaabo baana bakyala baki bangi. Era we nakula kiri kuba kyandimu kintambulira mu musaayi, wenafuna obusobozi bwange nentandika okulabika nga nkola ki, nteekawo abakyala abo, kuba nakula nkyagala mu mutima gwange nti ndiba ekyo. Obusobola kuggwawo butya? Gwe nga alina abakyala wano, era nga tewawulikikangayo wadde ekigambo nti woowayi, abantu fumbo bano abalwanalwana abavumagana. Kyo abantu abo baba beetaaga okubuulirira. Bantu ki? Abo babeera n'obusambattuko, onna mukyalo omu, naye entalo teziggwa waka, eŋŋumi evuze, ejjambiya ogijjeeyo, omukazi omutemyeko omukono oba omukazi akutemyeko omukono. Nze nga nze nfuga gye nfugamu abakyala, nsobola okulabika nti omuntu oyo aba afunye omukisa ogunsemberera, nsobola okumubuulirira bafuga batya abakyala, era n'osobola okulabika ng'obeera n'omukyala wo mu maka nemutegeeragana, n'ofuna owokubiri nemutegeeragana nga temuli tabbu. Ekyo nange nkisobola era nkyewulira. Amagezi genyinza okuwa abalina obusambattuko mu maka, ekikulu mu kyo byenasookeddeko nti omukazi olina omuwa ekitiibwa kye ekimugyamu, naye newonooba n'ensimbi naye nga omukazi tomuwa kitiibwa, omukazi tomuwa kitiibwa kye kimugyamu nga ye mukyala, maka toyinza kulabika nga omalako nago. Wabula nga nze Saalongo Kabibu nsiko nnene, nsobola okubabuulirira senga tuba tukwataganye, naafuna omukisa ogwo ogwogerako nange, nsobola okubabuulirira kati bamufuga bati bwekiti bwekiti, kubanga nze ndi musajja mulubaale, ndi musajja atambula ku byobuwangwa naki n'ennono, nsobola okubuulirira ensonga gye mba ŋŋambye nti eno era neetuukirira nga bwe mba njiragidde. Naye bembuuliridde ensonga ezo nga bantuukiridde abawererako ddala nno, ne mbabuulirira nenkikwasaganya, abantu abo ne batereerera ddala bulungi. Ninayo bembuuliridde mu bufumbo mu nsonga z'amaka, babadde balina obutabanguko, mukyala ayomba nkya naggula engugu agisiba, omwami sikusangawo. Mbuuliridde bangi nnyo era ne mbatuuza mu maka gaabwe, era gye bali batudde etende. Kitegeeza okyenyumizamu okuba nti kati ono obufumbo bwo eyinza okuba nga ekola ng'ettaala, ekoze ng'ettaala eri abalala, tegeera nti njagala olambule ekyo bwekiti live bwekyo. Buli ali gyali yenna, oba mwami oba mukyala, naye okusinga abakyala, omwami okuwasa omukyala owokubiri oba wakusatu si lutalo. Ate si buli mujjawo nti muyeekera, wabula babakwasaganyiza batya osobola okulabikawo nga mubeera mu maka ne mutuula ntende. Oli mujjawo n'afumba emmere n'ogiryako, n'olwo n'afumba emmere n'agiryako, n'okuba kubanga buli muntu ali bw'abadde basisinkana nga si balabe, kuba ekyange kyonna kiteeka wamu, kiri wamu, kintambulira mu musaayi. Naye n'ali gy'ali yenna ng'ayagala okukikwasaganya okubateeka wamu, kisoboka, teri kitasoboka. Obufumbo bwo buno ne bakyala bo boogedde bingi ebitikinike, kuba teri gwejja kugaana kwogera. Buli muntu nga bw'ayagadde ye ayogera n'ayiwawo omubiri gwe. Naye ekitundu kino bufumbo ababulabirako balina bingi bibakyusiddwamu. Kuba natuuka kuno ebyo bye nasanga nga balina omukyalo omu, ngenda okulaba essaawa ya kaakati abamu balina babiri, abalala bameka, abalala basatu, naye ngaera bategeeragana bulungi. Naye wenagira kuno nga muntu alina atya, alina omu ngaera alaba okuwasa owokubiri luki lutalo, naye nga ndaba kati kintu si kibi kutwaliza awamu. Naye era nze mu kutwaliza awamu ndabira ddala nga obufumbo buno si kwewaana, naye nga kyakulabirako. Oba nalina omukyalo omu, omukyalo omu musanga ku bakazi omusanvu, namugamba owaye nkikoze ntya, ndi bwomu naye ndaba nga binzitooweredde. Nalabika nga mukansolinga mukansolinze, naddayo era kugira kuti genda olaba ateredde, abadde asibye engugu nti wange engugu zange nzisibye ngenda biki biki, n'amubuulirira nti nedda si bwe batubagala. Naye ng'ate abano bo batudde baliwo misanvu, oli ali mu maka atya omu bumuzuganye bumuzuganye. Naye nga bufumbo bwa wano eno ndaba nga bwo kyakulabirako, akuba buli muntu tajja kuvaayo lwatu nti bwekiti bwekiti, naye ababa bavuddeyo tubamanya, era amaka ne gasobola okulabika nga gakola gatebenkera. Ko kungi ko tekuggwa, naye nga ebbali ebbali eyo so si mu maka, kuba amaka agange tekaliimu tambuza, tekaliimu kusoomooza. Kuba nze mbagambye nkola emirimu gyange egy'enjawulo, ndi musajja mulungi, ndi musuubuzi, ndi musajja wa byabuwangwa, kati ebyo bintambuza enkya n'eggulo sitereera. Naye era bwe ndese amaka gange era bwe nja okugasanga. Wabula okusoomoozebwa kwe nasanga mpozi nga bannaddiini. Okuva embaga lwe yaggwa nafuuka ekyokulabirwako mu maka, era bantu abatuwuliriza banfuula bbize, bajja okubawa ku magezi. Era alina omukyalo omu embiranye weeri awaka, eri ano abakyala babiri ng'embiranye weeri awaka, naye bajja ne mbawa ku magezi era ne basobola okuddayo ne batebenkeza amaka gaabwe. Bava mu bitundu eby'enjawulo, era abamu bansanga, abamu tebansanga, bansanga mirimu gyange nga ngenze era ne badda paka lwe bansanga osobola okulabika nga mbawa ku magezi, tuukiriza ensonga zaabwe nga bwe zirina okutambula. Ekyamaka gange okulabika nti n'abantu bava ebule n'ebweya ne bajja mbawe ku magezi era ne bagenda ne bagakozesa, nabo ne basobola okulabika nga bafunamu ekyo kye baagalira ddala. Kusoomoozebwa mpozi era kwa bantu, kuba kati abantu abamu baali bamanyi nti abakazi bonna musanvu mbafunye ku olwo olunaku lutya, olunaku lumu, naye abakazi bange musanvu bonna nabalina ng'era weebali awaka. Wabula kino nakola kubasanyusa nabo kubaddizaako, kuba bye bankoledde bye bingi, nange mbaddizeeko ewaabwe nakubaweesa kitiibwa, kuba kye baali baagala nga bo baagala embaga mu bulamu bwabwe, nange ne ntuukiriza obwo obuvunaanyizibwa. Ekibi kye nabagambye, olina okuweŋŋana ebitiibwa, naye oba olina ng'ate ye tomuwa kitiibwa, maka tegabaamu ssanyu. Awo eno ndi ne bakyala bange bano, ono namba nnya, ono wano ku sayidi eno namba mukaaga. Bakyala bano be nasigazaako wano kolakola kujja awaka n'okulabirira nze awegunjira. Bano be bali emabega w'endabikayo. Era bwe mba nnyambadde bubi bano be bavunaanyizibwa. Ate abalala? Abalala bali mu mirimu gyabwe eyo bagenze kukola. Okay. Eyo emirimu gy'ewaka nga bw'ogimanyi, wabaawo okufumba, okulabirira omwami, abaana bakomyewo batya ku ssomero, balidde batya, okulabirira abakozi bange baabo be bali, bawako k'okulya. Ng'era bw'omanyi ebyawaka. Awo katonotono naye era keekaawe bagira ne bakikwasaganyaamu awo tebatudde butuuzi waka. Bwe ziba nga nnaku nkulu tukikwasaganyiza wamu, tebakola, tubeera waka. Twejjukanyaamu ebyayita emabega mpola mpola, ennaku enkulu bwe ziggwa ne badda mu mirimu gyabwe. Abakyala abakyala baba balina okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Ennaku enkulu bakolera waka okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe ng'abakyala, okulabirira famire, kuba famire ewera. Famire ewera, abakyala bampadde ezzadde, kati baba balina okulabika nga batuukiriza obuvunaanyizibwa, tayalisa ne batayalisa, ejiiko neekubwa bulungi nnyo, naffe ne tulabira ddala nti kyekyo. Baffe kayimba kamu bwe kati. Timoli munda muhati era ne kungulu ku fensi ololinga isaire ebirungi gye nkuyita naawe sibala nakubala. Oli munda muhati era ne kungulu ku fensi ololinga isaire ebirungi gye nkuyita naawe sibala nakubala. Dembe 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 kimina oh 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 international omutima gukuba tegukuba kombelo yagolokoka mu kiro alikubika buli lwemubulotulo njagala gwe weesirenze neesige gwe beerina mpilo ndikulobera bwendaligezaako okututabogala balala balina emitima bakiyekena batya tebamayina kulobinga oli munda muhati era ne kungulu ku fensi ololinga isayire emirundi gye nkuyita naawe sibala nakubala. Kaweereza bebi waffe Saalongo omubwati switi kafene. Neesiimye nnyo okubawuliriza mwenna bwenna abatugoberera. Amannya bampita Birungi Aisha Kabibu, nga nze namba 6. Obufumbo bubadde bulungi ku ludda lwange, tewali obuzibu bwonna bwe nsanze mu bufumbo. Neeyisa bulungi, emirembe gyokka gyokka myereere. Ekyo kyo nali sirina kyensubwa kuba byonna nali mbifuna, era embaga yotuukawo nga byonna mbifuna, byonna nali mbifuna mu bujjuvu. Okay. Yes, sir. Kale tugende wano. Embeera eri etya mu bufumbo, butambula butya? Amannya gange nze Zainab Mukebezi Kabibu, era nga ndi namba 4. Obufumbo sina ki kye mufunyemu nti kiri awo, ndi bulungi, omusajja asooka atuwa ekitiibwa era atweyagaza, nsiga nti oba tuli mu mbeera mbi, kyondola naye ffenna tuli bumu. Endabirira eri etya? Endabirira nnungi, temulaba akasikiini? Endabirira nnungi. Ki ekigifuula ennungi? Kutuwa kitiibwa, atuwa ekitiibwa, buli kimu kye tumusaba akituwangala nga bw'okimusabye. Sooka ne bazadde baffe abawa ekitiibwa, talina nti omuzadde bw'ayisaamu maaso. Kirwa naffe tufaanana bwe tuti. Ye naye bwe bawa ekitiibwa alabika bulungi, abantu baali babawa ekitiibwa naye nga basiiwuuse ekitiibwa. Nanti be beeteeka ku stress. N'omuntu olina kweteeka ku stress, buli kimu oba okifuna. Omusajja bakuwa ekitiibwa, kaki ky'oba oyagala? Oba tewali ky'oyagala. Kubanga ffenna tukwatagana naye twewangana ebitiibwa. Kiwulikika kitya okuba nga mufumbira wamu ng'abakyala? Kwewangana ebitiibwa ensonga, kubanga singa tubali tetwewangana bitiibwa Naye tekyandibaddewo. Naye kati temumenyekana mirimu engeri gye muli abangi. Naye tewali nnyo mirimu giriwo nti gyamaanyi. Tewali mirimu giriwo. Omusajja teyabawaayooko ekisambu kye mulina okusambula? Okulima kuba kw'abakozi. Abakozi okwo. Tatulimisa ffe. Mwenga mwalonda ekyapa. Manya gaffe. Endabirira y'ewaka eri okay, fine, good and okay. Eyita ki ekigifuula okay? Tuli mu ddembe, omusajja atuyisa bulungi, tweyagala, tewaliwo kitulemesa kubeera nga tuli fine. Temulina mukuwasiwasi nti oba nnamba emu ono atulyako bingi? Ffenna twagala kyenkanyi. Era kizibu nnyo omutegeera muno oba asinga oba kwagala oba oli. Ffenna ffenna atulaga kyekimu. Tatusosola. Yes, sir. Okay. Kati temugamba nti ffe nga atuleka wano waka ate bali bali eri. Ebyo tukirowooza nako. Baba asigala ewaka tumugudde obudde bulungi, obitegeera. Embeera nga wegiraba, abakyala be yabakolera amaduuka ag'enjawulo, waliwo ne saaluuni, so bizinensi buli mukyala yamukolera ebizinensi eyiye. Sukali yo. Kyokka e Kampala ya kakaaga. Kola kuba kwekalubiriza. Ayinza okuba bw'ofunayo omupya osinza oyo omupya tokyamulaba awo naye abagenda kudda mba olina osikisa obusungu nga n'owodda akuggalirayo busungu bwereere. Mugamba mwe yabagambirawo nti muwerawerako. Ye kubeera abakwana asooka kukwana wekka. Kwana wekka kati awo wakulejjako awo n'olyoka bennaani. Awo n'otandikirawo okukyamuka. Osooka beera mukambo obitegeera nga obeera newcomer ku ssomero. Kati osooka beera mukambo oli newcomer bonna bonna bapya mu ffeesi yo. Osooka n'owuliriza kitandika ntya. Ngenda olaba nga byekola byokka. Nandi ku mulimu gwaffe, mulimu gwange neekolera omwami gwe yatuteerawo. Bitambula bitya? Bitambula bulungi ssebo. Temulinamu kusoomozebwa kwe mwafunye okuva lwe mwava mu mbaga? Ennaku enkulu tuzisubidde ziyitamu obulungi era tuzirinze tuyitemu bulungi. Katwala mulimu kukola mukuŋŋaanako ddi mwenna nga family? Tufunayo akadde ne tukuŋŋaana oba n'olweggulo nga tunnyuse. Sande buli omukaaga. Mpozzi gwe oli nnamba mmeka? Namba 2 ssebo. Okay. Nze Nakazi Aisha. Guli namba mmeka? Obufumbo bukuyisizza butya? Muli mu mbeera ki? Obufumbo tebumpisizza bubi okuva we najja. Era kyava mulaba nfaananawo ntyo okunsanga lw'emitima. Kusoomozebwa ki kwe wafukafunako ko mu bufumbo buno? Okusomooza sirina era senga nnina senga siri wano. Obubaka bwe mmuwa twongere okukuumagana ppaka bukadde ekiritwawula eriba ntaana. Ki ekisinze okukunyumira okuleetera okuba nga mu bufumbo buno weeyagala? Kisinze okunnyumira kuba tewali nnyombo, tewali kubeerawo nti oba okuyomba mwekuli. Mm. Ky'ova olaba tukyali ffenna. Bakazi banno tebannakutabukira? Tebannaba olw'ensonga twafuuka baaluganda. Okay.